wana ten onjimani ntoba amongo lindi dedero kapya chike batuletera dedero tugenda kuyiga chi tukomye wana ten batuleta bibunji byoka ate byejjudde obulamu kubanga tukimanyi bulungi nti obulamu bwaffe n'obwamaka gwaffe bwonna businziira mu kiyungu oteekateeka otya byolya oteekateeka otya byolisa famire yo so tuguse nate ne programu yaffe efumbiro olunaku olwaleero tugenda kukola vegan pizza ndeze ekigambo okiwulira kiyinza n'okudeetera okwerua abamu bagamba pizza abalala bagamba pizza so kati tugenda kukola vegan one beera ku lutimbe tovaako katukomewo. Tugenda kukola vegan pizza naye nga pizza eno ekisooka twetaaga crust oba bakiyita batya twetaaga bino ebintu kwetubiteeka tukozesa ngano ndozo ngiraba omulabi yaffe batubye benefit tukozesa biri birungi byokka this is brown wheat engano etali nfuweko kakuta etali njeru etali nongose engano erihosa so tugenda kukozesa engano tujja kwetaaga omunnyo era olaba birungi nga tugenda kukozesa emarin salt femu program efumbire tukozesa bintu bya bulamu byokka bijjudde bulamu so tujja kuteekamu ku salt tugenda kubeera ne cashew nuts zizino nazinyise era zezino wano oba ogenda ziblendinga ozinyika tugenda ziteekamu tusobole ofunamu ka test aka cheese yes cashew nuts ekola bulungi okureplacinga cheese mulimu ebirala byosobola okwongeramu naye oba tobirina kozesa cashew nuts tugenda kuteekamu carrots ndoza muziraba tugenda pineapple eno tugenda kuteekamu ne pineapple buli kyolaba kyetutadde wano tugenda kiteekamu tugenda teekamu akatungulu tugenda teekamu ko ku garlic of course main gundi gyetusinga okozesa ku gundi tulina okukola ofuna enyaanya tugenda kukola tomato paste okay tulina ebintu bino babita bell pepper oba sweet pepper some people call them sweet pepper or bell pepper so osobola okiyita bwe kyoyagala kyefaanana okuganyirizamu nga green pepper mu uganda simanyi we bakiyita green pepper mu uganda oba tumuyita tutya naye tugenda teekamuko ku green pepper tugenda teekamuko ku bell pepper tugenda teekamu enyaanya tugenda teekamu akatungulu omulabi wafawafiebien ekintu kyakitasinze okwagala mu bulamu bwange ke katungulu akatungulu ddagala kankogereko katini nga tetunaba kufumba akatungulu kayambira ddala nga oli mulwadde oba senyiga it's an antibiotic you can use it it's one of my favorite recipe nkagala nyo era nkakozesa mu bungi wemba nkayina so osobola kyekintu kyolina okwekuumira nakyo mu fumbiro nekitakugulako akatungulu kalungi akatungulu ne garlic byebintu emuntu buli nyumba tebyandisanye kubulamu so n'amazzi of course amazzi bulamu tujja kwetaaga amazzi obutakuleesayo mulabi waffe owa 3ABN tugenda ku blendinga ngenda kutabulamuko okulaba nga byetabula bulungi
Nagambye olw'okubanga garlic mulungi tusobola oteekamu ko ka garlic mu nyaanya zaffe. Osobola okyuzinga omuteeka muno mu nyaanya oba mu cashewnut. So naye kanteekeko mu nyaanya mu blending them. Taddemu obusigo. Ennyaanya zaffe kati zigonze. Tugenda kuba nga tuzifumba. Bwe tumala oziblendinga, tugenda kuba nga tuzifumba. Kati omulabi waffe owa 3BN, ennyaanya zino oziteekako n'ozifumba ne oba tozitaddeemu ki? Blenda yange ngenda gibikako, nja giblendingiramu cashewnut wange. Actually nsobola omuteekamu. Osobola okukozesa amazzi ge wasookenzeemu, osobola obutagakozesa naye kanneme gakozesa kubanga oluusi ebinyeebwa bino nabyo oluusi biba bikyafumu. So kangoze obutayonoona. So kati muno tugenda tuteekamu namu ku mazzi. Mutu muno tuteekamu amazzi tetu blending dawo naye era tuteekamu matini kubanga twagala nago twagala ka paste. Bw'oteekamu bingi bijja fuuka nga ki si paste. So nga woteekateeka ennyaanya zo we zijja tugenda komawo wano okusobola okuteekateeka engano yaffe. Tugenda kukola eno gundi yaffe gye tuteekako eya gundi eya pizza. Tugenda kukola engano yaffe, twagambye nti mu ngano tugenda kwetaagamu ku munnyo. Teekamu omunnyo nga musaamusaamu nga kakota teaspoon nga si mungi. Kakati mweno kisinziira ky'oyagala. Osobola okukozesa amata, osobola okukozesa amazzi naye at the moment ngenda kukozesa amata. Kati we tumala oteekamu omunnyo ne tuteekamu tugenda tuteekamu ka oil nga half two tablespoons. Kati we tumala tusobola bitabula engalo zo oba ozinaabye bulungi obitabula n'engalo era ngenda kubitabula n'engalo tusobole okukola engano yaffe. Nabibaffe wa 3BN katugenda kanda nga wookanda chapati. Obanga obadde okola chapati omanyi bulungi engeri gye tusobola okuba nga tukola ki tusobola okuba nga tukolamu. Osobola okukozesa amazzi agabuguma, osobola okukozesa amazzi aganyuguga naye nga nandi recommendinze amazzi agabuguma engano y'okuba ng'egonda buki bulungi. Abantu abamu bakozesa yogati mu ngano eno, abalala bateekamu yeast naye olw'okuba nga
tukijirira wo sandi yagadde kola yeast si mulungi kumulya nga ayokya era sandi yagadde kulya sandi yagadde ku recommendinga muntu kola ekintu kino nga kyagenda okubanga asavingirawo nga agenda kirirawo batugamba nti yeast bw'obanga omukozesa abamukozesa si mulungi naye bw'obanga omukozesa tumukozesa ng'ogenda muliirawo ayina malawoko ennaku so kati engeri gye tugenda okubanga pizza yaffe yakuliirawo pizza or whatever tugenda kubanga tukozesa tetugenda tusigenda teekamu wadde yeast wadde kintu kyonna naye ngano ngenda gikola ng'egonda bulungi ngesobola okujama bulungi osobola oteekamu abantu bateekamu yeast bateekamu baking powder naye sigenda biteekamu kubanga twagala tugiriirewo kye tukoze tubeere nga tukiriirawo ndozi olaba ntuta obudde obumala okulaba ng'eŋŋana eno ngikola ki era ogiraba kati ekyuso ogiraba nga yeeta tuta obudde obumala okulaba nga eŋŋana eno engi ndeetera kali kabutto kentaddemu n'omunnyo byetabula bulungi olina obbiwa ku budde ne byetabula tobipapira w'obipapulira tebijja kwetabula bulungi kati womala stage eno ng'ogiraba eŋŋano etandise n'okuba nga yeeyawulamu bulungi kati nga tuteekamu ku mazzi era tugenda tuteekamu amazzi amazzi osobola okupima oba osobola okupimisa amaaso omulabe waffe owa 3BN eŋŋana eno nabadde nagipimye kubanga twagala ngenda kukola gundi emu so kisinziira obunene bwogenda okukola ate kisinziira n'abantu bameka bwogenda okukolera olwokubanga ngenda kukola pizza emu napimye a cup tuyina mu ffumbiro tuba n'ebikopo ebimeasuringa so opima waliwo a cup so waliwo ekikopo ekitali kino ekyaffe ekyakyayi ekya nice biki waliwo measuring cups zetuba nazo so eŋŋana eno kibadde kikopo ekya measuring cup eyo n'amazzi half a cup so half a cup of water and one cup of flour netufunamu eŋŋana eno so ndoza eŋŋana ogiraba ogikola neeba nga tekyakukwatira wadde olina okukola eŋŋana eno neeba nga tekyakwata mu ngalo zo wadde nga evaamu n'ebyofumba olina okuba nga obikeberako era ennyaanya zaffe wenjogerera kati zitandise okuba nga zikola ki kati saawa zino zikyalina supu mungi omulabi wa 3BN njagala mulageko saawa zino ennyaanya zikyalina supu mungi era woziraba zikoza amazzi kati nzifumba amazzi gano mpaka amazzi gano we gakalira neesigaza ennyaanya kati nga we zigenda mu maaso okufumba kanyongere okandamu omuŋŋano yaffe eyongere okubanga egonda sobola ngenda kwongeramu koka oil katini sobola ogyongera ogikandamu woba osobola ogibikkakoko neyongere okubanga egondamu naye kaakati olwokubanga mu puroguraamu eno ffumbiro so ogibikamuko eddakiika nga 15 naye olwokubanga obudde buyinza obutatumala ogiwamu ku kadde n'obeera ng'ogikandamu and mo nga n'ennyaanya zaffe wali wezifumba omulabi wa 3BN njagala okujjukizaako nti kirungi nnyo tukozesa amazzi era mu ffumbiro nga woogalaba kirungi nnyo amazzi gano ne tubeera nga n'oganywa tukola ki tuganywa amazzi gano ddagala mulimu abantu abatafuluma bulungi temunywa mazzi
mulimu abantu nga obeera awo omutwe ne guba nga gukuluma nga tetuwona mutwe wanga omubiri tegulina mazzi. Bannassaayansi batugamba nti ebitundu 73 oba 75 ku 10 ku mubiri gwo mazzi. Tovola banange era kansooke nywemu ku mazzi katini okuba nga nnyongera okuba omulamu. Tulina okuba nga tukuuma nga tukola ki? Nga tunywa. Beera buli w'obeera beerayo ne ku mazzi nga wonywa ku tuzzi. Kubanga w'obeera mu ffumbiro oba oliraanye muliro okutuuyana biki? So olina okuuma omubiri gwo nga guki? Engano eno ogiraba gye nkoma okugikanda gyekoma okuba nga tekyakwata mu ngalo era ndowooza omulabi waffe wa 3BN olaba mu ngalo tekyalimu. Ngalo zange nnyonjo. Tekola ki? Zenkwatira. Engano yaffe oba omaze okugikanda olina okubeera ne paani gye tukati tugenda olwokuba nga tumaze okukanda tugenda ku preheating oven yaffe. Naye ndoza kansooke blending kubanga tulina sockets eno. Ngenda kuba nga nnyongeramu ku tuzzi kubanga kirabika. Nataddemu tutono. Oyongeramu tutono kubeera saako teweetaaga mazzi mangi. Nabo busobola okuba nga bijjira bulungi. To blending a cashew nuts. Is it one you say? Also, we'll look at it. No, lava over or to say, could desired. Kyoyagala so oba nga kigonze bulungi ngenda kwongera blending mu katini kyongere okuba nga kigonda nendoza okiraba amazzi si mangi kiringa pesti era neera wenkyagala bwentyo wenkyagala. Ndoza kimala nabi yaffe wasibibyeni olaba nga pesti yeeyo eri smooth kubanga era mbadde njagala nga eri smooth. Kati nga tumaze otegeka ebintu byaffe tubitadde wano ngenda ku preheating oven yange. Naye olw'okubanga gundi eno njagala sagitadde olw'okubanga gundi yaffe sagitaddemu sagitaddemu kintu kyonna kizimbulukusa ngenda sooka nji wemba mpreheatinga ngenda kugiteekamu. Preheat kitegeeza obugumya ku oven so nga sinaba kubiteekamu byenteekateeka ngenda kubugumya ku oven naye nga webuguma ngenda teekamu gundi yaffe eno efune ku kaliro so that we tugiteekamu wali eyongera okuba ng'ejja tetwagala kulyaŋŋana ombisi. Ne bano abakola oba wataddemu yeast
obanga wataddemu ekizimbulukusa kyonna ne oba tosoosa giteekayo n'ogiteekako buteesi bintu byo eyange ya Celsius. So tugenda ku preheatinga nga tumazeeyo preheat so nga wekigenda maaso tugenda kulaba ennyaanya zaffe we zituuse. Amazzi gatandise okukendeera era omulabi waffe wasibye bien kati olaba nti luli zibadde z'amazzi nnyo kati zitandise okugenda nga zikola ki nga tezikyali z'amazzi zitandise okugenda nga zikalira. Nkyayagalira zikalire ddala amazzi gabeere nga gakola ki nga gagweramu ddala. So nga bwe tugenda maaso kati tutuuse kaseera akalala tugenda kusala asala ebirungo byaffe bino bye tugenda otteeka okutoppinga ku ki ku pizza yaffe ng'omaze otteekamu wali okupreheatinga oven ennyaanya zaffe zirimu kujja katugenda tte kusala asala ebirungo byaffe ebigenda ku oven obugenda okutoppinga ku pizza yaffe naye katikomeewo kanywe ku lwendera amazzi. Avento Media ekutuusaako obubaka obw'amawulire amalungi wansi w'omulamwa okugamba nti olw'ekigambo kyo tutunuulidde omusingi omunywevu gwonna ntanyeenyezeka nga ye Bayibuli yokka ate yonna. Obubaka buno bukulembeddwamu omubuulizi w'enjiri Yonasaani Matovu Munnagomba. Abaffe, Bayibuli yo egamba ki mu nsi eno etabanguka buli olukedde nga tuwulira entalo, musisi, amataba n'endwadde ezeeyongera. Kiki Katonda ky'atusuubiramu mu biro bino mwe tuwangaalira? Bino byonna byakwanukulwa mu gospolaala eno ku 3ABN TV okuva ng'ennaku z'omwezi 28 ogw'omukaaga June okutuusa ng'ennaku z'omwezi 21 ogw'omusanvu July 2024 buli lunaku essaawa 3 ez'ekiro. Eri ggwe ali emitala w'amayanja tujja kubeera ku mukutu gwaffe ogwa Avento Productions ku YouTube. Avento Media, flying the gospel to the whole world. Bonisa enjiri munsi yonna. Kayenye mukumulahu mulabe yaffe wa 3ABN tukomyewo nate obutakumalira budde twasazeesaze eno pineapple nanasi tuso tuteeseteese ebintu tuli kuteekateeka ebintu ebigenda ku gundi tuyina akatungulu tuyina enanasi tuyina green pepper yellow pepper orange so tugenda maaso twagala okuba nga tukola ki tusala ebirala ebigendako sagala twala budde bungi mwabi wasowasibye bien pepa abeera akalubamu takaluba naye agonda nnyo ekimuleetera okubanga tetusobola musala bulungi. So tugenda musalamu we batyo nga bitufumba nabyo we bijja kyemanyi n'ennyaanya zaffe zinatera okuba nga zikola ki zijja.
So, muna biwa fawa 3 ebien. Osobolo sala mungeliyo. So, tu sadabye tugendo teka ko. Kupiza ya fe topping. Oso teka kebinte bienja ulabamba teka ko ne mushroom. Choya gala. Wakati obutiko. So, osobolo teka ko bilichimu choya gala. Na ye wano tukuletida. Budi abantu abambebu za sobulo kudia okola pizza nga tedi imumu zigo. Tedi iko chizi nevela pizza. Yes, osobulo jikola. Nevela nga pizza nge womavulu unji. Soche tuagalo kugeza ako wano. Site tugeza ako na itukola. Tuwa chikola koda. So, nga tumazo sala sala ebirungo byaffe. Njagalo kujukizo mlabi wafe. Nti gwatana bakufuna app je you need ojifune osobola okunyumira program mudi mwa abantu abanyumira program eno abatu abajigoberera wobango inacho yagala tufumbe nga go yagala chiga chituwedeze teka mu comment oba wandika ku number egenda okuita ku screen eya WhatsApp eya Avento teka mwe chibuzo cho tujja kubanga teka mwe chibuzo cho bateka mu chicho yagala tufumbe tujja kigezaako wana tujja kikuletera chicho ya chewandi yagaddo kola nga chili vegan tujja kigezaako so wekomide ku Sphere Bien TV katugende tukebede kunyenya zafe omulabi wafe watunulira sawa zino enyanya zikalide era ngenda teka mu kumunyo kati era olabira ddalo ziraba Zetuwa tademunga ziko meno. Zidaba. Kati ochidaba chidi pesi luliga bade mazi. Olaba. So kati ndozo olabi dadalo mlabi wafe nte nyanya. Tukoze pesi wafe. Edange ndateka muku tunyo wano. Kweno stage. Kwenye dotela muku kanyo. Ina teka mungi. Chovola wasata demu walinga binji. Goba degu inzo kawa. Obolo uza nyingi na ye wano. Chikuwa HP mo echirunjo. Teka mungi onga kakota teaspoon. Kaba kamara. Osobolo ziko langa zidi plain. Obosobolo teka muka oil kati. Ka olive oil. So zika dida. Ne wano oven ya finger we malidi zo preheatinga. Nenda teka mu ka teaspoon ka oil katini. Just. Na ye, osobolo teka mu osobolo vita teka. Chili jolio mlabi wafe. Chirunji olive oil, taina buzibu na hila nebuto mungi, simu lunji, wadenga mungi. Tuino mungo nsa, mulchigedo. Nyanya za fezita nso karida, wow. Ndoza zida vikavu lunji na wangulabi wa free bienyo, chida vechi nyanya. Teweta aga kugula nyanya za supermarket. Nkole, zota manjina kumanya, wababa azigase mungi. Ne wano okola ekinyaanya kyo n'okiraba nga kikoze ki kikutte bulungi. So omulabi waffe owa Sphere Bien nga tukyagenda maaso njagala okutumirako ku bana abantu abatugoberera abatwagala abatera okutusindikira ku message banaye neetunze omukadde ow'ekyambogo omukadde Kiza kutumiddeko webale nnyo okwekomira ku Sphere Bien n'okujagala n'ogisapootinga. Ha, wadiwa mwota ya gade nye vyo fumba Nancy. Mchala Nancy. Mchala wa mkade. Mpoza. Nawe kutumideko. Neba venye kubanga we kumide. Kutuye BNTV. Nabalabi wa febo na. Mwini mwa balabi ya batulaba okuva Lekata. Okuva Dubai. Okuva Munseze zaba walabu. Tupa tumideke la tuba galanyo. Nyanya za finger zika lide. Hello, Woody Danga.
Wow. Eh? Wow. Olunyanya lwaffe olulaba. Gwe yatandise ng'olulaba kati lulabe nga lukalidde. Luli esepiki yabadde almost half. Naye kati osobola okulaba ze tusigazzaamu. Zonna ziweddemu, amazzi gaweddemu. Twali twagala okuggyamu amazzi tusigaze kitomato paste bwe kiti. Nozo kiraba omulabi waffe owa 3BN. Kirabika bulungi nnyo. Osobola okikozesa mu bintu byonna. So kino kye kisookera ddala kye tusookako okwalirira ku pizza. So ngenda kendeeza ku muliro gwange. Sobola n'okuggyako kuba kigazi. Waba ogitunuulira erabika ng'ekoze ki? Eyidde so ne bwe tuba tugizizzaayo tuba tetulwawo nnyo kitegeeza kubanga bino twagala tetubifumba nnyo kujja kulwawo. So tugiteekayo eddakiika ntono nnyo era n'ennyaanya zaffe olw'okuba nga zaayidde katugende mu maaso tuteekeko. Kati wengiteekayo kyovola basimba kinyanguyira okubanga nyangu wagiggyayo mangu sigiwa budde bungi ebeera eyidde. So ennyaanya zaffe tuzitaddeko. Zikalidde nnyo naye gwe ekyo tokifaako kubanga tulina ne paste wa cashew nuts. So kinyanya kyaffe okiraba kyekyo. Osobola okukola ekinyaanya nga kingi oba oyagala. Gwe tobeera weerimitinga. So tugenda kuba tuteekako ne tuyiwako kipesti kyaffe. Omulabi waffe wa 3BN. Kino kigenda kola nga cheese. Ndozo okiraba. Ekya cashewnut. Cashewnut waffe agenda tukolera nga cheese. Olaba omulabe nga kiki mazima ddala ekikutwala ng'osobola okwekolera ebintu bino ebirungi ewaka. Tweggyemu obunafu obutayagala kufumba ebintu bino n'oyagala okuoderinga bu oderings kuba simu bakuleetere ne ng'osobola okyekolera ewaka nga kiri healthy okirya ng'omutima gwe tegwennyamidde wadde n'akatono nga kyonna kirabika bulungi. Kati tugenda tuzaako. Osobola soosaako ky'oyagala oba katungulu oba n'akatungulu kankateekeko. Ndoza bannaye odaba omulabi waffe owa 3BN. Rich, very rich. Odya bulamu bwereere. Obulwadde bunaakusangawa. Bino olya obulwadde n'oba nga obusiibudde. Kala zonna mweziri ndozo ziraba. Ayayaya. Kino bakiyita kitobero. Ojja kukakasa. Kino kitobero kyennyini. Oteekamu gwe budi ky'oyagala gwe kikunyumira ekikusanyusa. Kade ekusanyusa amaaso. Ng'oteekamu ka green tukayina.
Otekako. Tuina green, tuina red. Carrot ngenda kongeda koko. Kakati, tuina red. Every color is here. This budaya got abantu abagada new beautiful things. Look at such a beauty in your kitchen. Already so kotinodide ekintu nga kino ekirungi. Already amaddu ganzise dda kati. Ne woba ogikomeza wano. Already eri rich. Nengera teekamu ne ku kunanasi. Enanasi egenda teekamu sweetness kati contrast y'omunnyo ne sweetness n'ekiwoomerera kye tukola wano. So nze munabi waffe owa 3ABN olabira ddala kintu eky'omulembe ekiri wano, kintu kirungi nnyo, kiri waka, okikoze mu ffumbiro lyo. Nkubuulire, tosobola sigala kyekimu, tosobola nga olya bw'oti. Mbuulira obulamu obwa vegani bunaakutama ddi? Obeerawo omulabi waffe wa 3ABN ng'ogamba okubeera vegani olina kulya bijanjaalo binyeebwa, bijanjaalo binyeebwa. Ani agambye nti okubeera vegani tolina kulya bintu birungi, tolina kwenjoyinga bintu weebiti? Tekyawandiikibwa wa tulina odya Katonda, Katonda waffe akola birungi era tusobolera ddala okuba nga tulya bulungi. Ndoze yeemala, sigenda gijjuza nnyo. Wow, kanyongeremu kakala ka green ne ka yellow ne ka red bagamba n'akatungulu. Bagamba ekintu kyaffe okiraba nga kyakabi, kirungi nnyo, kirungi ddala. Saagala kuleka akantu konna. Carrots sizo nnyingi, tugenda tutaddeko zimala, osobola zikozesa ku pizza endala. Kati tugenda kwongerako just ngenda kuteekamu ku tuzi twokunywa mukashi waffe. Tutono just okutuuzaako katini. Yes, kumansaako kungulu kubanga olwedde tuyina. Kwongera ku chizi waffe. Chizi. Mirabe waffe wa 3ABN kyekyo. Tunuulira kwegamba naawe kennyini owulira ng'oyagala kuliira omulabe waffe wa 3ABN, naye tugenda kugizaayo kom oven tubekinge. Olw'okuba nga twabekinze dda crust, wano ebisigadde tusobola n'obirya nga bibisi. Ennyaanya tuzifumbye, cashew nuts nnungi, tuzirya nga mbisi. Dakiika 10-15 ziba zimalamu. Kati ngenda ku bekingira ku 180°C, 18. Ngenda giwa eddakiika 10. Katujuwe kade 10, katujuwe 10 ejja kubeeyidde. Omulabi waffe owa 3ABN nga bwe tubekinga, osobola okuba nga olongoosaako ku kiyungu ky'okoledde n'okiliyaringa n'oyoza ku bintu by'okozeseza okuma ekiyungu kyo nga kiyonjo. Jjukira twagamba nti olina okolera mu kifo nga kiyonjo. Seddakiika ezo ngenda zikozesa nga nkiliininga ku kiyungu.
Nanga njagala okolera awayonjo. Je suis bien. Je vais vous montrer comment vous avez fait. Edachika za fedze tuwa koza ziwedeko eda kapesa kafekala ze end so ngenda kujako tukebedeche tuwa tese na ewe tuba de nga mtadeyo pizza webada nga mtadeyo chetu tese mwoven pizza ya fe tuwa labi ya vintebe ya sigadeo kasho natu wa fe ya sigademo karoti za fao nezi sigalao nendo uza rachi sizikola mkwa nga mchungu tetumba muna kusula kona nenga barachi sizikola muna akava soup special soup wano omulava avude muluvara fe tunuri la creaminess zinono karoti ne ate muna ine pineapple wadio nideko soup wadimu pineapple nesuzo mute stingako chikula gati mchiyungu tetuba na kuono na. So tunuri doluva lunonga balu kuwade. Toma nyanti duba dena kubifisewa. So vieno zembaza tuko zem. Akonka kuwade nga bonus. Tugenda kulaba bietuwa tese. Echo kujia cha fe echa ledo. Labi wafe wathriye bien. Sina bikuasa ate ekundi ya fene yocha. Kubanga eva demo oven omulabi waffe soko tunulide ekyokulya kyaffe wow look at this Nesunze. Omulabi wafe owathiriye bien. Simanyi. Omulabi wafe owathiriye bien. Simanyi oba wesunze ngaze we nesunze. Okubanga intestinga. Na ijukila tuwa kusubiza nti mprogram efumbile. Tugenda kuba muno omutestinzi wafe. Edato wesunze unako lwaleero. Sigeda muko gamba. Egeda veda surprise. Katukomeo. No omutestinzi wafe. Omulabi wafe owa 3 ABN olina kolwa leero omutagenda okuloza
nagambye lindirira sigenda mukugamba nkuleetedde SEO Queen. Oba onyumira program yimba nange leero muyina leero yagenda okutestinga agenda tubuulira takoma bukomi kumanya kuyimba naye n'okuloza alabika ajja kuba nga akumanyi. Tukwanirizaako nnyo mu program FOMB. Amaaso gandi kwete ekiri ku tebo. Olaba otya? Owulira ng'osikirizibwa weesunze? Owulira ng'ondwisa. Sagala kulwisa nange kangende butereevu ngenda kuba nga tusala neme kulwisa muganda wange. Program yimba nange egenda etya? Program egenda bulungi naye bulijjo neesonga okukyaza. Leero oli mufumbiro. Naye olwaleero ngenza owulira akawoko kanzitire kogwe. Anange kino kye bayita batya? Bagiyita pizza. Pizza. Ndaba enyoko omukka kyokka ndabamu ennaanansi sibitegeera bulungi. Ati mufumbiro. Mu program efumbiro tubeera creative. Abantu abamu bayinza okugamba n'ennaanansi bagifumba ndoza nawe kyewalamun'ennaanansi bagifumba mu munaanansi. Nedda tugifumba ne mu gundi endala so tubeera limited kutya oba ng'osobola ogifumbamu omunaanansi lwaki togifumba wanene kati wano ogitaddemu omunnyo ye mbuuza byaki nga ngenda bbiri ako temuli munnyo nga bweri w'ogiraba weeri naye ebirala birimu lyako gwe agenda otegeeza omulabi waffe kuba kyemanyira omulabi waffe yeesunze lwakuba nti tasobola kuyitamu kamera kujja kutestinga naye yeesunze omulabi oyo bamuyita Sharonike ayagala efumbiro Sharonike kakutestingireko mukwano olidde Uganda nawe olikiwulira wekiwooma amina tumutumeko wano mungano ndowooza weewaawo ndowooza mukwano gwaffe Arik 3 BNTV ekintu okidaba nawe okidaba nga kikusikiriza kwegamba neeba kuwa ekyokulya kino naawe kennyininyini onoogambirawo nti banange nze njagala nnyama nze njagala kino kwegamba kuuma obulamu bwo nga bulungi olya obulamu ebintu bino nga wetwabikoze tebiyidde nnyo bikyalina obulamu bikyalina nutrients ebirungo bikyalina ebirungo byabyo. So SEO Queen, kankuwekako okwesimula. So okwesimulako no testing. Kyemmanyi n'omulabi waffe owa 3BN yeesunze. Nange kennyini neesunze okulaba gwe agenda okuba ng'ombuulira. Mbabuulire kiri kitya? Amina. Ebintu bino bulijjo mbyegomba. Nga mpita eri naye. Leero gwe ali mukintu. Leero nze ndi mukintu. Amina. Bannange essaawa yakulya banga budde ekijjulo ekigabulo wano eno kakati pizza eno we mbanjirya. Nondamu ka green akasinze okunyumira kanaanansi oba. Osobola okulya bw'otyo naye oba oyagala ogiwulira obulungi. Ogikwata yonna n'osobola okuwulira buli kirungo nga kyetabudde bulungi. Okay. Yes. Kankwate. Kyekyo. Omulabi waffe owa 3BN olaba otya? Kyekyo nze kimanyi kyekyo omulabi waffe owa 3BN tewali abeera mu kiyungu muno nga tayagala kweyongeza buli omu aba ayagala okweyongeza obuwomi obubeerawo nagamba ng'ofumba teekamu okwagala teekamu omukwano fumba ng'otaddeyo omutima gwo badiya ekiri wano kisufu amina kwegamba mpulira buli kimu nga kyonna kyegasse wamu kikyowuliramu mpulira obuwoomi obw'enjawulo mpulira ennaanansi mpulira akatungulu mpulira aba eringa chapati mpulira kiringa ekinyeebwa oba kye bayita batya cashewnut era kikyawo buli kimu nkiwulira nga kyegasse wamu naye ate biwooma nnyo omulabi wandigambye otya omulabi waffe owa 3BN eyandyayagadde okuba ng'alya bino ebintu ebirungi weebite mukwano
Nozo bila bienga yeba bitese tese bigezeke waka. Wow. Ogenda kuomera nganze. Ejama zimeno pisobola najide kawa. Ngenda leka jibadiliza. Osano kweyogeza. Ona kuluro. Tweyaziza. Amina. Omla bibafe owatbe bienwe bade kubanga weko medde kuluno olutimbe. Tochusa tokwata ku remote yo sigalako ebidonji tubana bingi. Programu nyingi ezenjawulo eziyigiriza ezinyuma. Tubeera nazo n'eyokuyimba esiyolo kwintu musubwa mukama akuwa omukisa.